lunaku olwaleero enteekateeka y'okulabika nti oluguudo lwa Salama Road balukola egenda mu maaso. Wano wendi ndi wakuleekaana emirimu egy'enjawulo bizinesi ez'enjawulo zikolebwa, abalina amaduuka abakedde okubanga baggulawo, abayiteekateeka ebintu eby'enjawulo n'abasaabaza abantu okuyingira ekibuga Kampala. Weewaawo wakati ng'oluguudo lukolebwa, bannansi abawangalira ku luguudo luno bo bakirowoozaako kiki kye balaba ekirina okuba nga kikolebwa amangu banakifunamu enteekateeka eno bajyagadde oba tebajyaniriza. Abawangalira ku Salama batubuulire luno ebakoseze eti bagifunamu oba tebagifunamu ng'abatuuze. Omukulu taata osuuti Jendi Sebo wale kuwagira Liverpool. Amina Sebo Gye wagira Sebo ekiro wadde wagira ani? Kiro nabadde nandi siwagira wagira Real Madrid. Sebo Oli wa Arsenal taata mateeka tokiraba beera munnyo tunywa amazzi olwali bakambwe bannaye Abaarsenal bonna gye muli mukyalina omumanya ffe kwetuli era tuli bakambwe nnyo era mbatumiddeko nnyo Abaarsenal mwenna mbagala nnyo kyemulina okukola temulina kuggwamu maanyi. Owayo wagira tiimu ki taata? Ndi wa Man U Sebo. Amaanyi matono Katonda amaanyi olwokuba galinamu ali ku ntebe waggulu ku meeza. Amaanyi matono Taata olunaku olwo tutunulidde ensonga y'oluguudo lwa Salama Road enkulaakulana n'okubaika nti bakola oluguudo luno nga mwabuwangalirako embeera eno ebayisizza etya wakati nga bakola oluguudo luno? embeera etuyisizza bubi kubanga lutuddewo nga terukolwa, ebinnya ambulensi ziyita wano, abalwadde bafiira mu makubo, tunyigirizibwa olw'enfuufuna ekosa bizinesi z'abantu. Sebo Okola mulimu ki wano? Sebo nze sikolera wano naye wempangaalira, nze ndi musajja muzimbi. Oli musajja muzimbi owangalira ku Salama Road? Wano wenkulidde. Sebo ozoolaba kolansi yaliwo? Sebo nga Sebaana kwali. N'okutuusa mu kaseera avaawo atyo okutuuka nga Salama Road afaanana bw'ati wagwa okulidde? Ava atya? Avaawo atyo okutuuka nga oluguudo Enkola yali embi. Enkola yali embi. Singa enkola yali ya mutindo oluguudo kuba ndabye enguudo enkadde ezisingako wano naye nga zikyawangaalirawo zikyalinga bwe zaali, naye luno bakalukola lufudde mu ddakiika. Sebo kati nga mmwe abakolera kuno ki kye musaba abakola oluguudo luno? tubadde tusaba oluguudo luno balukole nga lwa mutindo nga lulungi, naye tulaba n'obugoma bwe bataddemu nze ndaba nga terugenda kubangaaleera. Olaba otya? Balikyusizzaamu ne bateekamu obugoma obulungi. Ebigoma ndaba bitono batukodde emyala, oluguudo leetaaga myala. Basoose kukola myala gye mpitiddeyo nabali mu kukola myala. Myala si mirungi. Myala si mirungi. Bagikola naye si mirungi. Sebo Taata ate gwe enteekateeka y'oluguudo lwa Salama Road essanyu likutta lyo ndaba akamwenyumwenyo kantuleko ne wano essanyu lyo likuttira ddala. Oluguudo luno lwa Salama Road okulukola nga mmwe mulaba kigenda okukyuka ku Salama Road? Salama Road ono ye bagenda kumukola era bali mumukola ne bandisambyasambizaku kuba olw'ensonga nti ebiyita kuno bingi. Tulinako eddwaliro lyaffe ery'ekiruddu, tulina bizinesi z'abantu kuba kati abantu ku Salama Road basengukako olw'embeera y'oluguudo ate nga balukozesa bangi kuba oluguudo luli makkati wa Busaabala, luli makkati wa Gaba, kati oluguudo luli bize nnyo era tubaye tusaba abali mu ddukola basambyesambyeko kuba bizinesi z'abantu nyingi zifa, ebizimbe by'abantu tebikyalimu bantu, omuntu atekamu bizinesi efa olw'embeera y'oluguudo nti enfuufu nyingi. Okola mulimu ki mu kitundu kino? Nze ndi musajja wa takisi. Aba takisi z'oku Salama Road ezo waliwo obutambi obubeera butambula ne bagamba ino takisi ya Salama Road, olowooza lwaki babatumako erinnya eryo? Oli bw'atula nagamba ino ekyaka ya Salama Road. Ekitumye emmotoka ya Salama Road kasita gitukamu bw'ati nakuba bw'ati kasita kukumuka enfuufu eba ya Salama, kasita gikubamu bw'oti kasita oluka mpaka n'ogikubamu bw'oti totana kubuuza otuula butuuzi gamene ye Salama, kasita ogiraba nga nkadde etambula ekunkumuka eba ye Salama kuba kuli ekinnya. Abagaga takyagana tuwa mmotoka n'oluguudo okuva ekibuya okujja okugenda Salama Road paka eri Kiruddu sente nga meka? Luba nusu 10 okuva ekibuye paka Munyonyi, luba nusu 10. Luba nusu 10 naye omuntu aluwayo kwensonga batalina kyakukola n'oluguudo lufu nnyo. Emmotoka eziriko zonna mbyo kamala. Mulina omuze abagamba nnyo aba takisi nakerero kenkuguddeko kwankubuuze omuntu bw'atuula mu mmotoka
bw'abanga tanaba kulinnya bagamba mbw'abeera musaabaze bw'amala okulinnya emmotoka aba takyali musaabaze buzibu ki anti kati ennaku zino kati tosobola kwawula musaabaze natali musaabaze kuba bonna abantu buli omu abantu bakyusa kkala kati justice kyensaba abasaabaze abalinya takisi nti omuntu oba olina okweberera mu ggwe nga ggwe tosobola kumanya omuntu akuliraanya ali atya kuba kati naffe tusanga obuzibu naffe ffennyini abakola mu takisi badureva ne bakondakita tulina obuzibu mulimu abantu balamu mulimu nabatali mbu temuyimirira bw'abanga ali wano sooyimirira n'omulonda naye ne bagamba nti nviiramu awo mugamba tewali paaki anti kati abasaabaze kyetubasaba kiri ekintu kimu si buli wantu ndi waliwo paakingi wenkuteeka nokusejja kuleekaana ate tolowooza nti wali ewaddako waliwo paakingi nyiza obutagifunawo naye wabeerawo omuntu oyimirira omuntu anti kati omuntu avaamu n'omuntu ayingira banjawulo omuntu avaamu n'omuntu ayingira babanjawulo ono ayingira aba mwangu nnyo okumuyingiza munoona afuluma aba muzibu nnyo yegwani taata amanya gagenze Faizo Katamba muwagizi waki muwagizi wa Seno lukulwe owulire sanyu bannaye Butambala boys batumiddeko nnyo kwanza omusajja we Butambala era mbagala nnyo okulekaana mbagala nnyo abaguzi abantu bokulekaana mwenna okulabiddewa nagulabiddewa muze Dennis mu kibanda toyanzege butereevu ku terefayina eyaffe olunaku olwaleero bwe twetambudde tubadde ku Salama Road wano wensinzidde ewakulekaana abantu endowooza zaabwe z'owulidde bangi boogedde abamu ba bizinensi abasaabaza abantu mu mbeera efaananiddeawo kankwagaliza olunaku olungi okutuusa enkyabeera Good Friday ojja kubeera ne live zonna okukubulya omusalaba ku BS terefayina mbeere bulungi wangaala ayi masomogi nyo divorce tweyanziza okubeera ng'otutuusizaako ebyo byonna atwongera obajjukiza nti zikuka n'ensonga olunaku olwaleero egenda kubeeramu Dr. Sam Kazibwe abaagala okumanya ebigenda mu maaso mu ggwanga n'ensi yonna abeerako ku BBS terefayina Morris Mukiibi agenda kuba akyaza Dr. Kazibwe ku ssaawa 3 paka ssaawa 4 ssaawa 5 tuyingira puroguramu akalaki ate nga ssaawa 7 puroguramu ekisaawa 8 tugende wadayana n'abatanzi 9 tuyingirewo ne puroguramu ya Dipato Katerega awo mu katale ate nga ku ssaawa 10 ojja kuba ofuna puroguramu yo eya akawunyemu Jax tajja kuba ali wano 11 Florence Nampija tukyakyanke ssaawa 12 bikukuju nseko buseko ssaawa 1 ojja kuba otubuuza amawulire tugakuwe ssaawa 4 agesigika BBS terefayina tambula n'okumanya abeererako ddala tovaawo akadde kano ndowooza tugabe ku ssente mu puroguramu eno abanyize mwebale nnyo ajjukira nti osobola okunyiga puroguramu zonna mpulira wano njagala kugaba ku ssente z'abasajja naye ndaba ate gwe nkubidde essimu teriiko naye katugezeeko tulabe omuwanguzi waffe olunaku olwaleero yaani twagala okumaliriza puroguramu eno mu maanyi ng'abasajja bafuna ssente tubajjukiza onyiga sita 238 10 ashoke sita 238 10 ashoke anobeera nga oyingira akalulu ak'okufuna essente za BBS terefayina ngezaako wano okufuna abawanguzi baffe ab'olunaku olwaleero babiri balambirira betuwadde essente emitwalo 10 babeere nga bagenda beeyagale Easter bagirye nga bali mu ssanyu kangezeeko okubafuna naye ndaba essimu emu eganye ono yalabika obwavu bwe obwaleero bwamuyinze dda ayinza obutafuna ssente zino katuwulire oba anaakwata oba taakwate katuwulire oba anaakwata oba twakwata omuwanguzi waffe olunaku olwaleero essimu ekyagaanidde ddala okuyitamu naye ssente ye aba yazifunye dda katugezeeko ono katugezeeko okubiri tulabe kale n'oyo agaanye kanfuna owokubiri oyo asooka tumuvuddeko ssente ze azifunye naye essimu ye egaanye okuyitamu katulabe ono owokubiri ono yo kweri katulabe oba anaakwata tugamba bwatula bingo myaka 9 gya BBS terefayina ojja kuba onyiga sita 238 10 ashoke obeere nga ofuna ssente zo ku ssimu yo bano ababiri bamaze okufuna ssente zabo olunaku olwaleero olunaku olw'enkya era tujja kukola ekintu kyekimu ne puroguramu zonna Monday to Friday, Monday to Saturday, Monday to Sunday ojja kuba owangula ne bwatulo bingo ono ye nno takwata kweri naye takwata
ndowooza kambate buti atugende mu nteekateeka eddako. Tovaawo tubadde ne Saimo, tubadde ne Bwana Divosh Matovu, then n'abalala batuyambyeko okubeera nga tubatuusako puroguramu eno Sumulula. Mbaagaliza okubeera obulungi. Mwera. Sumulula twecce tuwe ndowooza yo.